Genda munimiro. Genda munimiro wano. Era obudde bwebu. Eno omanye ekiriwo. Sina kyenategere. Omwala gw'emmanga leero gwakukolebwa. Omwala gw'emmanga. Ate kati era omugagga agenda natuwa emmotoka y'amayinja tugenda BULI. Tugenda kulongoosa bantu bameka abantu babiri. Leka naawe. Bannafumbirwa kyalo. Mukazi gombeeredde kiri. Togenda kuyitawo leero. Naye gwe oli mumativu nnyo ku mbeera ekyalo gye kirimu. Ate nze nafumbirwa. Tugenda kubbira mpaka ddi. Byenyo nokula obimanyi. Abantu baliri babonaabona. Tesobola kubeera mu mativu ekyalo kino tekinnaba kukomya kulukusa maziga naye gwe tookitegeera. Ekyokola okimanyi. Omanyi tesobola kubeera n'enterera ntende ng'abantu b'oku kyalo kuno tebannatereera. Kubanga gwe gwannonza okuuma buntu bulamu ku kyalo na butebenke. Nange saafumbirwa kyalo. Tolina gy'olaga. Bannange. Kiki ky'oyagala nkole? Olina osooka otereeza ensonga z'awaka. Kiki kyesitatereeza? Ez'amaka. Ekyalo kiriko abantu abasukka mu mukaaga. Saafumbirwa kyalo. Nno walibadde okola bulungi bwansi. Ekyalo kyonna kyabitegedde dda ate nze mwannondera ki. Nze ndi munnamawulire. Bonna nabategeezezza dda era gw'osembyeyo. Ngenda mu nnimiro. Naye nno omanye ekiriwo ekirala. Namwandu yafunye omusajja. Nyo omusajja. Bona omanyi oba tewabitegedde gw'omanyi naye ekyo kyekugambye. Tubeera mu kakanzu kamu akayinga bamulaba akagatto kamu kakofiiro balinga baakulaamu obulaami. Baakulogeramu ekyalo kyakulogeramu ebyo ebintu by'oyamba. Abatuukirivu be bambala ekanzu kimusanyira ndi mutuukirivu ku kyalo kuno. Zalina okulwanirira ekyalo kitegeeza. Ngambye tolina gy'olaga. Kati olaka olwo ebegwa okuntegeera naawe vaawo. Kiki kyonjagaza naye bannange? Lwaki oyagala okunswaza? Difensi omulamba abantu bampulire nti nno ewaka omukyala kino wansanga ku kyalo. Kitegeeza ndi mutuuze nnyo. Osobola okuvaawo n'ogenda eri ebutambala gye wava. Naye ate nze gwenda kundeka wano saawa yonna yonna. Ngambye togenda kuyitawo leero tolina gy'olaga. Leka naawe nze ngende. Genda kubeera mweri naawe. Mukama fensi kabembula. Ogenda mbulungi bwansi. Bulungi bwansi. Ndi wano ekyalo kindeebuukanya. Zenna omusokedde okunkuba ndi mu kunoonya bulungi bw'otya tugenda okubeera ku kyalo. Amataka bagatunda bagamala omugenda mbulungi bwansi. Bulungi bwansi agenda bagasaki nga tulina wakubeera. Naye kati nze mukama wange ebyo tebinkwatako. Omugagga Mbooga yatuwadde emmotoka y'amayinja. Era omwana tugenda kugukola tukutereeze bulungi. Ekyalo kitereere. Kakati njagala okumanya tteketo. Bwayeronda oba bwefa abakulonda. Gw'onaabeera otya gwe nga newoosulawo batunzeewo. Singa kinatuuka ku ggwe. Ogenda kubeerawo otya ku kyalo kino. Tebinkwatako nze ndi munnamawulire. Tulina okulwanirira abantu. Abantu tulina okubalwanirira. Bulungi. Bulungi mukyala Mbooga. Mwasize mukyeyo. Owerekera abaana agenda ku ssomero. Era bawerekere kuba ennaku zino. Esala mutwe kingi. Era bawerekere. Atuuse bulungi. Fensi. Kimanyi omugagga Mbooga yakuza abaana bulungi. Obalabye bafukamidde bonna ne bakkakkana mu mukyalo omulabe. Naye Mbooga mukyala walabika bulungi. Mbooga yakuwa ki bw'owana bw'oti?
Olimba okumanya nti ekizibu ekitwetoolodde ku kiroko owana mboga buli kaseera. Ate kitya? Kyakisana kye nkugamba beera n'omugaggawo mboga. Kanonye tembo wange. Era bulungi bwansi. Hello. Hi. I'm good, how are you? You're good? Yeah. Hey, you're also jogging? Yeah, I'm jogging. Why are you copying me? No, but don't tell Koram. But you see how well it is? Yeah. That is why I've been telling you guys. May not duka mu or salama sabu because it is healthy, you know? Yeah. And now how are you feeling? I'm fine. Yeah, you have to do this. For your body to be healthy, you know? Why are you doing it from here? You have to move around for your body to be fatty, for to be healthy, not to be fatty. So, I think I can continue with my journey. Let's go together. You can't manage my speed. I can. You can't because, you know, when you massage for you a woman, you can't manage my speed. You just try and see. You know, I can. now we go together. Yeah. Okay, come, let's go. Okay. Naye ensonga ekuyisizza tutuulewo ensonga ya busuulu. Busuulu? Obusuulu njagala bweyongereko. Bweyongere? Abakyala awo sikitegedde bulungi. Kaakati abaami njagala okusasula 4,000 ez'obusuulu. Abakyala 2,000. N'abakyala ate kino kintu wakirowoozezzaako ki? Ndudde nga nkirowoozaako. Nawe tukidde tukigamba kitegeeza nga nkirowoolezaako eddala. N'abakyala abantu baffe obalaba baavu. Olaba n'2,000 okuzisasula tubagoba misinde oyo 10,000 bwe ruti tabbu yennyini ate kaakati ogwongere ogezaako kumpakanya. Sikuwakanya naye nikiraba naawe tekijjako. Kyolina mumanya lwaki gambye ebigeza obusuulu byetulagisa ssente bingi. Tetulina ssente buvanyizibwa bweyongedde. Ekyo obadde okimanyi? Kimanyi. Kati nga bw'okimanyi ogenda kwongeza obusuulu. Mpozi nga tomala gw'owuliriza gw'ogenda ku mateeka ge. Nze tokyagala kumpuliriza ebiseera byonna. Munnange nkuwuliriza naye nange njagala ompulirize. Abantu baffe oba tunulemu naawe baavu. Kyamaani ngambye ekyo? Tubongeze obusuulu. Bagenda kuba bawa ssente mmeka? Bambi basasule 4,000. Abakyala basasule 2,000. Otegedde bulungi. Kisigenda kuddamu kukyogerako. Jafundi. Ababikole naye. Yokola ekintu omuntu mu kasooli wange. Oliruiki. Gange mwendi. Kanzije. Olieno baba, anti munnange. Bukedde ogwange. Face. Zikyalo kintamye. Kikyaki. Amanyoni gange ndekanga simye nzizeyo osanga tegakyawe. Bakumuti kedo wanga kedo mubaze nzizeyo kedo ngatawe. Bye mutategeera ku kyalo kuno. Nze nakugambye kati goli musajja mukulu ku kyalo omanyi buli ekigenda mu maaso. Omuntu afuuse ekizibu ku kyalo kino bwe tulina okuteekako amaaso y'emboga. Omuntu ogwo bwe kyomumanya ebyo byonna ebikubonyabonya abantu kati waavu bakozesa ebyo. Mboga guze abantu bonna ku kyalo bazeewo. Amataka g'abantu agatwala. Ekyalo kigenda kusigalako nga tekukyali muntu n'omu. Naawe weewaanisa ojja kutuuka olabe nga tokyalinawo olimira mboga akuguze. Naye mulimu okutegeera ensonga eyo bannange simanyi lwaki. Mundekedde buvunaanyizibwa buli kimuuzi aba akikola naye mujja kusiima mudda.
ekyo nekinsanyusiza oba atera okutambula muleefu otera okutambula kubanga ente lawe zifaanana zayebase mu busa yabaddewo eggulu omukwano muleefu owafunayo emirimu emirala alina waakola kati ente zotya kuba okuswanga zisula mu bintu bwebiti muleefu nedda laba eyo sinku eyo tambula olabe gwalina butusi eyo sinku eyo tosaafuuyira bulijja naamuyambako muleefu oba olina emirimu gyokola ng'ombuulira kati ente nya zikulemye tumutwale mu kyalo alondeze ennyingi muleefu annange temuli wadde ekisagazi mukwano jangu olabe temuli wadde akasagazi wadde muleefu teka wansi enkumbi genda leta ebisagazi mukwano ofunanga obudde nogyolitayo nolaba ebintu bwebiti